Wabadde okulaga obutali mumativu ku kkooti ye Kasanga ya Bulugano lwa Habbat Ssewakiryanga gwe bakazaako eyabasajja Mivule Bwadde n'ensolo nkambwe. Bwe bavudde mu kkooti musango ono gwavunaana munne Sevume John yasibiddwa. Abooluganda bano balumiriza abasajja Mivule olw'okwekuba n'abankuba nene ne basibisa abankuba oluganda lwe omuli kitaabwe Brasi Obusuulwa ne muganda we Sevume John n'ekigendererwa ky'okutwala ettaka ly'obujajja nga yagaana n'okussa mu nkola ebimu ku biragiro bya kkooti. Ettaka eryo kwewuunya nga kitaffe yafate tunazula n'afaje yafaamu okugenda nga asiba busibi bantu n'ata kumwoku n'okutuwoninga okututta nga atukubisa masasi ku masimu. Bano bakedde ku kkooti okuwulira emisango gye badde bagenda okusomera Sevume John kyokka wano basajja Mivulayimu sinawo obujulizi ku muganda we ng'agamba nti ono yamutiisatiisa okumutta singa tava mu nsonga z'ettaka. He stopped everyone from talking. So the meeting never took place. He wreaked havoc. Stopped the OC from talking, my father from talking, nobody. He disorganized the meeting and we disappeared. Wano omulamuzi Prosecutor Katushabe abadde musango guno ategeeza kkooti nga bwana w'ensala ye wadde ng'abantu ba Sevume bazze okumuyimirira ekintu ekitasobose bamuzizaayo n'akomezebwawo mu kkooti leero ne balindira abasajja Mivule atalabiseeko ono bamutadde ku kakalu ka sente 6,000 ezibadde ez'obuliwo olwo abamuyimiridde ne babasaba obukadde 10 ensala za buliwo ng'ono akomezebwawo nga 28 omwezi ogwokuna omwaka guno. Mukulu wa Foyi ettaka lino kkooti yasalawo liddeyo kubanga lyatyuka mu bukyamu n'ekitaffe n'afa liddeyo mu mannya ga nannyini lyo yayagala kuligaba nga n'ekyapa kyaligabirako kifu obuwiki ffe tetukkiriziganya nakyo. Kino kye kimu ku biwandiika ebiraga nti yasaba obusika kitaawe ate nga tukimanyi bulungi nti owadi nsota tekusikirwa. Wadde ng'abooluganda basanyukidde ekisaliddwawo omulamuzi kyokka bakukulumidde muganda waabwe basajja Mivule ne bakolagana nabo ne basaba obuyinza okubataasa. Ayagala kutunda ttaka lyaffe aleeta tractor akolagana n'abantu ba poliisi n'abalala bonna basobola okukozesa okututulugunya. Ne poliisi eyamba abaana bano oba eyambe famire eno mukulu Kayihura ayambe ku musirikale we ajja naawe obujulizi omusajja omutendeke ekiri ku ground yakimanyi. Ye Osi Henry Buyondo alambuludde ekimwesiza obujulizi mu kkooti. Nze basajja Mivule yeyatuukirira oluvannyuma lw'aba luganda lwe okutandika okumugoba n'okumutiisatiisa buli wagenda ku ttaka oba mu kifo gy'azaalibwa ng'omwana oba omuzzukulu. Fe okugendayo twagenda kutaasa oba kuyamba aba family members okutafuna buzibu. Ettaka erivaako Kalimanywera lisangibwa Kitomagere era nga liri ku bunene bwa yiika 13. Anesitya ze yakusakidde gwene okulaba Bukedde TV.